Yayogeddeko egamba nti abakulu bakutumidde. Mivule yasalanga ebiseera n'akyalako mu bavubuka banne era mu bantu abakulu ab'okukyalo kyewaabwe. Bavubuka banne nabo baafunanga akabanga ne bagenda ewuwe ne banyumyamu. Kikyajjukirwa nti Mivule yali muvubuka mwerazi, munywewu nnyo wa mwenge era nga tabula ku binyumu, nga tasubwa mbaga mu biseera by'obulamu bwe ebyasooka. Naye mu bbanga eryo nga buli kimu akigendako mpola, yali yeetegereza abakazi era ng'abategedde ng'abamu bwe baali bakateebulanya abanyirivu kungulu ng'omusota, naye nga munda babusagwa obutavumulikika. Bwe kityo newankubadde ng'abawala n'abakazi baali balabika bulungi nnyo, baali njolo ku kyalo okwo kyewaabwe n'ebirala ebikyetoolodde, Mivule yagaana okubuga anti nga Ssekawuka kaali kakulumye. Waliwo abaana abawala bangi abaasulanga bakukujjadde nga Mivule abatutta omutima n'omubiri nga balowooza ku mwana mulenzi oyo. Ebinyumu Mivule teyabyewalira ddala, naye ng'abimalako akaseera mpawe kaaga nga yeemulula okussa ekikowe ng'ali mu kasenge ke akali awo okumpi n'effumbiro ly'ewaabwe. Akaseera toofa ke yamala ku binyumu yabuulizangamu abawala n'ajula okugwa akawansazi, anti buli muwala ng'ayagala okwetuukira yeebuulize ku munnakampala. Mivule yasitula nnyo omutindo gw'abawala ogw'okwambala n'okweyonja. Aye neewuunya abawala b'ennaku zino, anti njogera kuno nakuli. Abawala b'ennaku zino abatoototo muwunya ensu ziri ezaali ez'edda. Ebbomba eryo ddagala nnyo nno. Kaakati ono Mivule ye yasitula omutindo gw'abawala obuyonjo, gw'ate onojja otya mu maaso ga Mivule ng'okyuma ezo ensu. Kyokka ye musajja wattu nga takimanyi. Mu kiseera ekyo Mivule yalina enjogera bannakibuga gye baateranga okwogeramu, eyabuguumirizanga ennyo abaana ab'obuwala ne bakamala. Yagendanga n'abawaanawaana ng'abajuliza abantu abakulu abamu nti ate ekyo mukyala ky'oyogedde kifaananira ddala n'ekyomukyala omu mukoomunene mu Kampala eyo kye yayogera nga tuli ku kabaga awantu, mwattu ffenna ne twewuunya. Kwe kugamba buli muwala n'abaako omuntu omukulu ow'ekitiibwa oba ow'amagezi ennyo mu Kampala gwamufaananya. Abamu yabeesunzanga ng'abalowooza nti omuvubuka byayogedde bya mazima, oluusi bwe yabagambanga nti mwattu ebintu byo birina emirandira miwanvu, tulibyongerako olulala. Omuwulidde omulenzi Mivule? Tewali muwala yakyala wa Mivule n'atamuwerekerako, kyokka nga yeekuuma nnyo okusumattula ebigambo bwe yabanga addamu ebibuuzo by'obukwakkulizo abawala abamu bye baamubuuzanga. Zirobola oluusi yakeeyererwanga nnyo emmeeme ng'alaba mutabani we awerekera abawala, ye Zirobola baataayagalanga olw'ebikolwa byabwe ebibi. Olumu Zirobola yazza mutabani we ebbali n'abaako byamunnyonnyola ku bawala abamu. Mukazi wattu be yalowoozanga nti mutabani we yandibaagala. Mu kiseera ekyo bakadde ba Mivule tebaayagala nnyo kumulowooleza nnyo ku kyayinza okukola ku by'okuwasa, naye bw'atyo n'asanyusa nnyo bakadde be olw'omwoyo omugumu gwe yalina mu kiseera ekyo. Obulamu nga bwe buteesigika buli bbanga, olumbe gye lwava ne gye lutaava mpaawe yamanyaayo. Olunaku lwali Lwakuna nga Mivule atudde mu luggyaawo asoma mu kitabo Empisa z'Abaganda. Yagenda okuwulira ng'omubiri gumususuukirira, kozi obulwadde obw'amaanyi bujja. Yawulira tali bulungi, kwe kugenda agalamire ku buliri bwe. Munnange akageri keeyagalamiramu atyo olumbe lwagamba nti jangu mpola, omuvubuka ng'agwa wansi nga luluma. Ennaku 3 ezaasooka yali n'okutegeera takyategeera, era ebyokumutwala ew'omusawo n'okumuzza baabimunyumiza bunyumiza nga ssuuse. Singa ebisenge by'ennyumba byali byogera, bino Mivule mwe yalwalira
byanditenze abantu enkumu abajjanga okumulaba obulwadde. Abantu abakulu baageranga ebiseera ne bagenda bamulingizaako, naye abawala bo ne guba mugano nga gwanswa. Ebiwala ebitoototo biti ebitiba obutiba byasejjeranga ne bijja ewa Mivule we yalwalira katono obwoya bibuggwe ku ntumbwe. Buli omu yajjanga mu ngeri ye, kyokka ng'ekigendererwa kyabwe bonna kyali kimu. Abawala abamu baafubanga nnyo okulaga Zirobola nti balumwa nnyo olwa mutabani waabwe okulwala. Abalala ne banyiikiranga okweyoleka eri omulenzi n'obusekoseko ku matama, obugambogambo bwe baamugambanga n'obulabolabo bwe baamutoneranga mbu nga bamwagaliza okusula n'okususiiba obulungi. Mivule yatunuuliranga omwompola ng'agalamidde we yalwalira, naye yeetegereza abaana abawala n'abakenenula nnyo. Era awo we yasinzira n'okugamba nti singa yali abategedde bw'atyo olubereberye teyandituuse mu buzibu bwe yatuukamu ng'ali e Kampala. Abakazi bakugamba abakazi okeera nkya, abakazi agamba nti Toofa yali ali kumpi okusuuka. Edida Nakatudde omuwala omuto omweru ow'ekitema Mivule gwe yali alabyeko enfunda eziwera n'ajja okulaba ku mulwadde. Omwana omuwala yasookera mu bakulu n'amala okubabuuzaako n'okubasaasira. Okulwaza n'abannyonnyolanga bw'ataaliyo mu kiseera Mivule we yalwalira. Zirobola kwe kumuddamu nti mukadde, twamanyanga bwe wali ogenze Gomba okulwaza sengaawo, ye kati olesa ali atya mukazi wattu? Ko Nakatudde nti aliko wadde. Nange bwe mpulidde enjegera eyeeno kwe kusitukiramu nzije mbalabeko bannange. Edida olwasirisa ebyo, Zirobola n'amugamba nti kale nno genda eri gy'ali omubuuzeeko. Edida nga nno muwala mulabufu, olwali okuyingiza ati omutwe mu nju n'ayita Mivule nti munnange Toofa, olumbe lwali lukuntwalako nga sitegedde na kutegeera. Kiki kweraliikirira nandiki olwalaba nze butabaawo? Ebigambo ebyo byonna Edida yabyogera ayimiridde ng'atunuulidde Mivule obutatemya. Omuvubuka okwandibadde ng'okuddamu ebibuuzo byonna ebyamubuuzibwa yagamba bugambe nti Edi, ojjidde ojje nja kuwona. Ebigambo ebyo byokka byamalayo ebirungi byonna Nakatudde bye yali ayagala. N'okutuuka kwa Edida kwasimbula buli mulandira gwa bulwadde mu mubiri gwa Mivule. Edida yali alabika bulungi mu kiseera ekyo. Yali ayambadde boodingi ey'obumuli yannange. Ulira omuwala omuto okwambala boodingi ng'agenda okubuuza ku mulenzi, bannange nga byabanga birungi. Edida yali alabika bulungi mu kiseera ekyo. Yali ayambadde boodingi ey'obumuli ng'akubiddeko omuwalume. Owulira ennyambala y'abawakyala bedda, omuwana ow'obuwala ng'akubiddeko omuwalume. Ku mukono gwe ogwa kkono kwaliko ekisaaganda ky'obukomo. Enviiri yali azisitudde ng'azikubye lubiri nga bwe zaayitibwanga mu kiseera ekyo. Yali anyiridde amyusa nnyini akirako ekimyula. Eddoboozi lye lyali lya kigero, si baaluufu so si bondeevu ate. Mivule ne Edida baayogerera ebbanga ddene okutuusa omuwala lwe yasiibula n'addayo ewaabwe. Zirobola katono ayabikire mu nkwawa awaali akasusu akatono olw'essanyu eryamuliko ng'alaba mutabani we afuŋŋamizza omutima gwe ku muwala Zirobola n'Eddiba gwe baali baamwagaliza edda. Era omuwala olwali okugenda, Zirobola n'agenda ewa mutabani we n'akaleeku k'omubisi omusogolerewo mbw'amuwaanyweko, so nga yagenda kulega ku ndowooza ya mutabani we gye yalina ku muwala. Abakulu abamu bakwata mpola ebigambo. Zirobola yakwata mpola mutabani we okutuusa lwe yamwogeza bye yali asirikidde. Omulenzi yategeeza nnyina nti Edida mwagala nnyabo era akoze bulungi okujja okundabako. Omulenzi bwe yamala okwatula ekyo n'amanya nti yali yeesibye yekka mu lukomera. Yamalirira obutaddayo kuzannyisa kintu kikulu bwe kityo bazadde be n'aba Edida kye baali baagala okumala ebbanga eddene.
olwo Mivule n'atandika okukolanga buli kantu ng'akolera Edida, ate ne Edida buli kye yalowoozanga ne kye yakolanga nga byatoofa. Bakadde ba Edida baayagala nnyo Mivule, era buli muwala lwe yabanga agenda okumulabako nga watera okumugamba nti munno omutulabira, era naye olwamalanga okumubuuza ng'amugamba nti abakulu bakutumidde. Mivule ne Edida baayagalana nnyo, era buli omu n'ategeeza munne ekintu kye yabanga ayagala ne ky'ataayagalanga. Awo we baatandikira okwesigaŋŋana nga buli omu yeeyabiza munne mu buli kantu.